okuva kampuni ya China Communications Construction bwe yatandika emirimo gyayo mu kitundu kino mu mwaka gwa 2012, abatuuze bazze beemulugunya ku bintu ebitali bimu. Enjasa gye baasaamu amayinja mbi nnyo, ettaka ligugumuka ne kireetera amayumba gaffe okuba nti gakoze eki, gazzeemu enjatika. Amayinja ne gasamuuka muno mbitooke munoomu era bw'oyita munnya abo mwona mulimu amayinja. Kampuni eno ekozesa engeri ya baluti okwasa amayinja. Yusufu Muwanguzi y'omu ku balumiriza nti ennyumba ye yajjamu olwatika olw'okujugumira kw'ettaka nga baasa amayinja. Enkuba etonya sizoni ku sizoni, kibuyaga jja n'anyenya ennyumba ng'olyanga n'enju eyagalaku. Mutufu kati tetukyabeera na mayumba. Ono agamba akanyiza kwemulugunya naye tafiibwako kyokka nga tali yekka. Ensonga endala abatuuze ze bazze beemulugunyamu mwe muli okwasa amayinja ne gavaako enfuufu ey'obulabe eri obulamu bwabwe obutala bulwanga bagenda okwasa amayinja. Mukoka akulukutira mu luzzi n'ebirala. Okuyiwa amazzi ku mayinja gaabwe nga bagenda okugaasa nakyo tebakikoze, olufuge ne lugenda mu ki mu bbanga ne lulabika nti luleese okwaffekitinga abatuuze baffe nnyo. Ensonga zino zaatuukako ne mu kkooti n'eragira kampuni eno etunule mu kwemulugunya kw'abatuuze kyokka bo balumiriza nti tewannabaawo kikoleddwa. Tetubagamba muyina okuteekangawo alamu era aliko abantu naye wano nga basazeewo kulango, tosobola kuwulira wano. Omwezi oguwedde ekitongole kinnema oluvannyuma lw'okulambula ekitundu kyalaganga kampuni bw'eremereddwa okutuukiriza kkooti bye yagisaba era ne kiwandiika ebbaluwa ewa kampuni nsalesale wa ssabbiiti 3 okuddamu oba okubazza mu kkooti. Olwaleero abatuuze bakedde mu lukiiko n'abakulu aba poliisi n'ab'ekitongole kya Sehud abagoba ku nsonga z'okwemulugunya kwabwe. Ensonga y'oluzzi luno oluli wakati w'ekirombe y'emu ku zeemulugunyizibwako. Bayiye ettaka bwetujja amazzi, tetukyalinayo tukola ki? Bwetujja amazzi n'abaana baffe tebakyasobola kugenda kukimayo mazzi. Oluzzi luno lweyambisibwa abantu okuva mu byalo bina. Kampuni yazimbawo ekisenge ekitangira Mukoka okukulukutira mu mazzi naye abatuuze bagamba si bamativu. Enkuba bw'etonnya amazzi ag'enkuba gatambuza ettaka eyo ne gayingira mu luzzi lwaffe. Poliisi wabula erabudde abatuuze okulekeraawo okwemulugunya kubanga nabo balina we basuliridde obuvunaanyizibwa bwabwe. Tebagogolawo kyokka ekiseera kino enkuba tennaba kutonnya nti oba Mukoka yavudde eri, ettaka ne likola ki? Ne ligenda mu kuluzzi lwabwe. So nabo ng'abantu abannayuganda tulina okukwatiza wamu, tuyambagane, tubeere nga ebintu tugogola oluzzi olwo. Tugezezaako okwogera n'abakulu ya kampuni naye ne bagaana. Gatutumusiime witwale NTV.